Nkwebaza gye wakatuusa engalo olunaku olwaleero eddakiika ziri kumi ezibula okuweresa 11 akawungeezi mawulire ga budde bunawo ku kikono kawomuzabbiri Galaxy Pama nze Zainab Ali ogakusomera. Katugatandike ne bannakibiina kya Democratic Party DP nga bano bongedde okulemera ku nsonga ey'okufuumuula abantu bonna abaali bazze ekibiina kyabwe omuli n'okulemesa obukulembeze bw'ekibiina obuliko mu kiseera kino okutambuza emirimu gyabwo. Bano nga bakulembeddwamu amyuka omwogezi w'ekibiina Alex Waiswa mu ffumbiro kwe bagenda okugobwa ye minisita w'abaana n'abavubuka Florence Nakiwala Kingi okubanga asukkiridde okusiwuka empisa mu kutambuza emirimu gye ng'omuntu. Mufumbiro agambye nti buli muntu yonna eyeesembereza ssentebe w'ekibiina kya NRM era omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni bateekeddwa okumugoba mu DP okubanga abeera atakyatambula nabo. Nakiwala Kingi y'omu ku be tugenda okugoba mu kibiina ng'ekiseera ekituufu kikoze ki? Kituuse. Ekiseera ekyo waliwo akakiika kateereddwawo ne kabayite bakamuyise agyenyonyoleko. Bw'anaasigala mu mpisa eyo ensiwufu ey'okuba nga yeekikiitaza buli dakiika ekiseera ekyo kinaaba kituuse ne muliwulira nti agobeddwa ne bamu ku batusumbuwa. Kibiina kiyina ebizibu bino kiyina ebizibu bino lwaba abantu abafa abeeyagaliza ng'abantu naye kisinga okubeera ekikulu talina ky'abadde mu kibiina kya DP abadde mmemba eyawangula kadi ya Kampala naye ekikulu kya byonna waliwo akakiiko era kayita NEC kwe tutuula yayita abantu abo bonna abasazeewo okwesembereza ne Pulezidenti Museveni simanyi yakadoba deputy ambassador simanyi kakati Museveni nze ngenda omubalira ebitabo mali ebitabo batoyingidde mu kibiina kati ebyo tetugenda kubikkiriza nga kibiina. Ebya DP ngo bitadde ku bbali poliisi ya University e Makerere efulumizza alipoota enkambwe eraze nti obunyazi bwa kompyuta bweyongedde mu myaka ena egiyise. Alipoota eno eraze nti abanyazi mu mwaka gwa 2013 batwala kompyuta ekika kya laptop 67 mu 2014 ne banyagula kompyuta 49 mu 2015 batwala kompyuta 32 ate mu 2016 batwala kompyuta 30 okuva ku bayizi n'abasomesa n'okusingira ddala obudde obw'ekiro ng'omugatte bakatwala kompyuta eziwera ddala 178. Okusinziira ku Jackson Muchunguzi atwala ebyokwerinda ku University e Makerere agambye nti ab'obuyinza obunyazi bweyongedde olw'abaana okuferebwa okusingayo kompyuta zaabwe eri abawola ensimbi n'ababbi okulondoola ng'abaana n'abasomesa obudde obw'ekiro nga bafulumye mu bibiina. I found out that majority of them lose their laptops in three ways. One, thugs normally follow them when they are leaving campus to hostels. They beat them, physical assault, and they take their laptops from them. Secondly, majority of them participate either through conning. Others normally meet their fraudsters who say that they have lost their private parts, and therefore to recover them, especially girls, they must bring like two or three, four laptops. So one girl becomes an agent of almost four laptops lost. Then majority of the boys from especially in Nkrumah Hall, Nsibirwa and UH and Micho, they are tricked by their friends who take their laptops to the money lenders. Ebino we bijjidde nga ku University e Makerere ssettendekerero omukadde mu ggwanga lino mu myaka ena egiyise obugaali 76 bwe bwakabbibwa emmotoka 52 ssaako n'emisango egy'okumenya hostel z'abaana mwe basula egiwerera ddala 63. Wabula Jackson Muchunguzi awadde abayizi amagezi obutesiga muntu yenna naddala obudde obw'ekiro wamu n'okukwatagana ne poliisi babeere nga bagiwawaabira ku muntu yenna gwe balabye ku ssettendekero lyabwe nga tebamwekakasa. Poliisi mbitundu bya Kemaira Maido ekutte abantu 7 abagambibwa okwenyigira mu kutemula Eric Achingo eyatemeza mu by'obukulu 17. Abakwatiddwa kuliko Moses Odom, Paulo Olobo, Raymond Odero, Fred Oyuru, David Erebu n'omulala ategerekeseeko erya Edunu nga bano bonna batuuze ku kyalo Amoru mu ggombola ye Kalaki. Okusinziira ku adumira poliisi mu kitundu ekyo Ahmed Madri, abantu bano baakuba omugenzi emiggo n'ensambagere nga bamutebeeza okuba omubbi w'ente ku kyalo ekimanyikiddwa nga Amoru. Madri agambye nti bano bakwatiddwa era nga bakugulako omusango gw'obutemu amangu ddala ng'okunoonyeza kuwedde basimbibwe maaso g'omulamuzi. In fact, it was not the robbery, it was not even stealing. They suspected him that he was about to steal a bull
in the Quran, because he was passing near somebody's home. They are neighbors, eh? Just 200 meters away from one home to another. And then they just got him, they injected him, made the alarm, then they beat him until he died. So those suspects were arrested, they are here. And of course, we shall prefer them on our matter. International News. Agakuno watugere kereza okuvaako emitala w'amayanja bannansi b'eggwanga erya Somalia bakunganya olunaku olwaleero mu kibuga ekikulu Mogadishu okusaba Mukama Katonda abawe ekire ky'enkuba okubataasa ku kyekisukkiridde. Bano bakunganyidde ku muzikiti ogumanyikiddwa nga Isha Heisiga nga beegattiddwako n'abakulembera amadiini okuva mu bitundu by'eggwanga ery'ebyenjawulo. Asaba minisita w'eggwanga eryo Al Hassan Keira naye yeetabye mu kusaba kuno era n'akubiriza bannansi ba Somalia okukwasiza awamu ne bannaabwe okusobola okuvvuunuka embeera gye bayitamu mu kiseera kino. Okusabira enkuba mu Somalia we kujjidde ng'ekibiina ky'amawanga amagatte ekya United Nations UN kyakavaayo n'ekirabula nti abantu abali omukakadde kalamba be basemberedde okulumbibwa enjala n'amuwadde akatebe mu ggwanga eryo lya Ethiopia nga kivuga ku kyeya ekyamaanyi mu ggwanga eryo erya Somalia. Mukatale k'ebyensimbi eri abazigula n'okuzitunda yetwogera dola y'Amerika ekula 13,593 n'etunda 13,603 pound ya Bungereza ekula 14,495 n'etunda 14,408. Siringi ya Tanzania egula emu ne sente 61 era n'etunda emu ne sente 61 ate yabana Kenya egula siringi 34 ne sente 98 n'etunda siringi 35. Health Tip is sponsored by Flucamol, your medication of choice for curing colds immediately. Agobudde buno nga tugawumbawumba n'ebiri mu katundu kaffe ak'ebyobulamu okwebaka ekimala oba ekisaanidde ekikutaasa ku mubiri okukoowa ekisukkiridde mu Lungereza kimanyikiddwa nga fatigue. Abakugu bakubiriza abantu abakulu okwebaka ekitono nnyo essaawa 3 ate abaana abato mu myaka egy'enjawulo balina okwebaka wakati w'essaawa 11 n'essaawa 14. Nze mbira Zainab Ali bwe gabatyaga obudde buno okusaba okusigango kyatambula naffe ku 10 Kawunza 2 Galaxy Pamba.